tegera amazima yakuze emabega ngandi mu kusooka buli kimu kyali ebiseera ebyo wali okyali muto era nga twabeeranga ne maama okusiakubanga taata waffe yali mu magye namwana n'okusooka nga bintu tebinnakyuka maama waffe yali mukambwabula buli kimu kyakyuka ekifuuka kibi nnyo ng'amaze ofuna essimu okuva mu UPD njagala wekaani nakyala halo yafuna essimu wabula kirabika namugamba nti taata waffe yali afiiridde somaliya ng'alwanyisa aba alshababu taata kaseera ako yali afudde abambi alwanyisa abatujju kubanga yali mu magye bino bye tulaba byanyumiza Joseph wali mukazi wattu yawunga bannaye njagala olabe n'essimu yamuva mu ngalo n'egwerudda baabo okyali ne vije Michael amugamba nti okuva akaseera ako maama waffe yafuuka addicted ku mwenge era nga yanywanga buli kaseera okukamala kulengeza ecupa erudda sinzira ku mbeera eyali eguddewo bambi maama yatuuka n'afuuka addicted ku mwenge serebe Joseph yali muto njagala wekaani maama yatandika okunywa obutaddiriza maama tukira omutamu buuzizza lwaki tetubeera na bazadde baffe kati byamunyumiza tugenda mu maaso n'okulaba erudda amugamba nti kino kyamuleetera okubeera omukambo w'ettabbu gye tuli naddala nze tukira mukazi wattu ye yali omukulu njagala olabe nga nzijukira olunaku lumu yasalawo okungoba awaka naŋŋamba siddanga era naye abaana bayita mu bizibu abantu bayita mu bizibu